etandika butandisi tugenda maaso mpola mpola. Jamada Video Productions, the home of Ugandan movies and music. Naga jabasa kwena je sente duka lili B22. Nenga filimu eno musubuzi oyinagenda ku Perfect Videos oli ku Yamaha Center ku park enkadde. Filimu eno ya Kafero Jamada ekyatandika butandisa tenga tugenda maaso mpola mpola. Sagala bakunyumiriza banyumiriza. Twaga tumanye ku mulundi guno One Must Die eddogo ly'abakoje ekitundu ekyokubiri ekyatandika butandisi era nga Kafero Jamada akomyewo. Twaga tumanye ku mulundi guno eddogo ly'abakoje gye bigwera Amisi Seguja ekyali ntandikwa songa yiga Peter Conrad nga naye ku mulundi guno tugenda mulabako bulambalamba filimu yaffe ekyatandika butandisi na Matarania ekyali ntandikwa tugenda maaso mpola mpola. Mwogeza Joseph tulaba ddogo ly'abakonje ekitundu ekyokubiri kye tutandise. Stanley Comrade nga naye ku screen kwali nnyo ekyali ntandikwa tugenda maaso. Makumbi Stephen ekyali ntandikwa sagala bakunyumireza banyumireza. Kalungi Siraje nga naye ku mulundi guno kwali nnyo ku screen tukyatandika butandisi. Mutegombwa Sula yeddogo ly'abakonjo Patro naye nga tujjukira mukomekereza ekitundu ekisooka nga tetunayingira kyakubira ekitundu ekyasooka twaleka poliisi etandise okubaako beewenja ku musango ogwakolebwa Nansawood Jamada Videos ne Bobby Chimedia nga beegasse oleka akutusako firimu yaffe netandika butandisi. Ababodaboda baali basa omuntu wetwa tutandika butandisi agenze picha eba amagulu abiri naye bwekula poliisi kubanga watondekera maje nga maje gye bakutendekera kati ekiriwo owa boda bulwalengera kuwa poliisi abanga alwadde mbalabe owa boda okulaba kuwa poliisi abamanyi waliwo galamira wabaawo galamira ekyali ntandikwa tendo mulyo kibumbujja kati ebintu byanonese dda kalabasi bamuno baso baba baabwe bali mu banonya buli mukazi yenna mweraliikirivu kasitoba nga baawo wa boda omanya wayinza obutabaza akameeza enkya bawonedde watono nnyo babadde babayodde indeko eno gyova tebaliyo babanoonya balabike ne bayamba baba baabwe. Tukole bwe tuti kwate eno nze nzire eno gyo abakazi beekutuddemu ebiwayi kunoonya babbaabwe kadi waliwo ow'omutwe omugubu mwogeza Joseph Original Names right nemwe namwe abadde Bobby Chimedia etta film kutitizi nga kino kirubuto nkikubidde simu kingamba mbu alokwekweka kakati munabwe okuba mbujjo omanyi bayinza okugamba wa poliisi akunoonya nga tomanyi weyiti mwali oba mugumu naye omala okumanya nti wa poliisi akunoonya engwala omugulu gulinga musambi ovaawo kadi waliwo yaddusaali mu kyalo muwanga ssente z'obuyambi njagala olabe okulaba nga essaawa ziri malya ga kyamisana kalijukira munnaabwe yasooka okuttibwa balyoke batabike ne batta omutuuze ate atayina musango mangu bateesaani balina okuleka ne balabirira nnamwandu kati ono agaba balina osindika ssente beekuŋŋaanyamu akabiina ak'okulabirira nnamwandu ate nzijjeyo nze bulungi kati sebo nga kigamba mune bakisindikire ssente kizitwalire nnamwandu ekyali ntandikwa ye mwogeza Joseph Original Names bagiyita eddogo ly'abakonjo patu gye tutandise mulambalamba nagambye omusuubuzi ogenda mu Perfect Videos wali eri ku Yamaha Center ekyatandika so munanga ate oluvannyuma ng'omutonzi mwamusuula bannaffe masabo bakyali mu mbeera etali nnungi sindika n'ababaka era ng'ennaku ebali bubi tulengera nnamwandu naye era omuntu mazze okakasa bbaawe yattibwa era ababooda baakimukola naye nga baali basuubira nti omusajja oyo ye yagenda maaso n'okuleka nti abattire wa booda waabwe sente buli muntu gwe bavunaana omusango oluusi aba yagukola ekyatandika butandisi akati n'ogenda okudda eno nga Katonda mwamuvaako ddamwa mukyalo ono yuuno aba aliawo nga waliwo amuyita agenda okwetegereza sitima ya baluku atuma sitima ku dduuka oyimirira ku bajjajjaabo otuyimirirako twesimbalikako gyali wadde n'omu okakasa sitima etandise omubuuza ebyo byagenda akola ebintu ebyo byali byakyama lwaki ogenda otwogerako nti twabba ssente zo sonyiibwa agenda ayogera mu bantu nti balukuba mwansonyiwa tunulira
Ebyamayembe Genda kuddamu byogera. agenda ayogera lwaki oyogera ku mayembe amayembe tegoogerwako ate okkiriza era yeetonderawo ku kyabadde agenda akola ng'alaala aseŋŋambo nti amayembe gaamubba sente zo kati baamugamba sente za gino zikima baamugamba sente azireke ziba n'okukolebwako emikolo engeri gyekiri zaali ziva mu buwambe kali n'agenda ng'ayogera nti omulumbi omumalamu olugambo olwo kakano tuddako ewa taatawe mugenzi ali wano kubanga bamuttirawo bagenda otukubira esimu wano abantu ab'ekisa abaaliwo ng'omwana afudde era twatuukawo bakyali mukungubaga kuziika nga tumuziika munnange bwe bityo twajjirwa ababoodabooda naye nga bw'obamanyi effujjo lyabwe ababooda bakambwe ja kutugumya owa booda kwegamba engeri empawo gye bafuuwa ennyo oluusi ebakyankalanya kale kyova olaba bagamba nnyo okwambala ebijaketi owa booda ne woolabika bulabisinga yali abbye ku piki aba akulabanga mubbi badde ankubidde bagenda maaso n'okuyingiza obubaka obusaasira kubagiza ku bya mwana Naye sikyagala kulya mawulire kuva ku mwana wange. mukazi wattu ye akyali munakuwavu ku lw'omwana we naye ng'obubaka ate ennaku zino abakungu bazibaavu bambi kati okujja okuleeta amataaba afazaali akuba essimu n'atajja aba awonye njala mukwa kati ogenda okujja eno waliwo alina ekizibu amanya ye Luzi Patrick Luzi ono yakuba sente mmeka waliwo aleese omusango ku poliisi omanyi gy'abeera kati suntwe abeera eri mma amanyiyo yamubba gy'abeera bamubba sente Luzi ye yakubba abapoliisi bagezi baagala nnyo details ku muntu gwe bagenda okubba kyova olaba endaga muntu zajja oyinza okugenda ng'oli wa poliisi ng'oli mu lightweight nga gwogenda okuleeta ate heavyweight awo aweetaagawo emmundu waliwo ababbi abanonebwa ku muddumu gwa batuuni naye ne wabaawo abatagenda ku muddumu gwa batuuni ekyali ntandikwa tugenda maaso kati ogenda okudda ewamwogeza kye yakola gompitanga babibalo butaba nga tajja ewa namwandu tango mbaliramu ebyo Ulira byayogera kati emisinde gyange jamme. ono nga mugandi mune mulina okwegendereza Kino kino nje. ekyalo poliisi eri mu kubanoonya ate ngeri munange baawe gye yafa ate ayagala banaamuwa omuyambi babe nga bagwa mu buzibu omutima ne gunnuma kali nga mugandi olaba era nzize ndeeta obuyambi ye mwogeza waliwo abagamba nti okwagala muk'omusibe n'olukono osimba naye okwagala muk'omufu baaba osuulayo bbiri kati mwogeza kyakola engeri gyali mwogeza essente ze bakuŋŋanya ez'ekibiina okuyamba namwandu ayogererako ebigambo bye nagamba nja kulabirira era nange nkiraba bannaye weebale omulaba atunulanga omutwe piki eno ebuguma nnyo kyetaaga nfune ku tuzzi kati namwandu ono naye engeri gyataliko omuntu agakuba ku mukono tekimuganda kolaki kulayika nti okolaki akukyaza katudda ku nkulungo y'omuluka ontusiza mu katonda ono omwami yalwala ebitali ebyo kyali mu kujjanjabwa n'endowooza wabula mwana gwe bisirikiro simu laba agira akyali ku bakadde nga bavuta ali ku mukazi w'abaani kyovola abagamba kyosiga kyokungula oli bbawo ono yagenze ku namwandu kumbe ne mukazi we naye ali nayina gwaweweeta empumi Naye ate embeera zaffe. laba Mwattu za njawulo. katuba tulyawo nga poliisi bazze ne suntwe kati nenkulungo y'omuluka neeyuza yiga jangu yenewijabe suntwe yaze n'abapoliisi bano abaleeya yone yakubba yooyo ebyabakazi bizo adde akyali mumuwana wana wano bamuyodde omukazi asu banange nkulungo yesaza bambi afande kati bamugoba nakoowa ani yali agobye ku nkoko ey'okumanga Badde mu bwe. ekituufu kyo kyabwenzi kyembadde muteyegaanira mwe kiba kyekingobya nsaba oleme kunkuba bba wange tamanya afazaali kolera ekintu eki Afande mutukwate naye mutusonyiwe. kati bakusonyiwasonyiwa lwaki odduka laba omwenzi afande Ina diiru. wulira ddiiru namugamba okungoba Sinika kumanyi. waliwo ddiiru yakusinika ku mannyo afande onoosinika amannyo Nkukakasa. okigamba omuganda omukukutivu alabanga amuvuma Ejjudde. ndi mwetegefu sinikamu wulira
Katonda yakola abakazi bamalayo. Oyinawo waaka. Waka. Kale nkamga naye gwe oyina waaka gweni waaka. Kitabo kyajjula ddala preferences zonna naziwandiikamu oli awo. Katambula n'ekikooyi. Kikasuka eri kasowe kasaasaanya afanda obulwadde. Kamugaye kuntwala mukomera. Afadhali kankwawule. Da ku nkulungo weetooloole. Aya basi. Bagiyita eddogo ly'abakonjo. Kale ogenda okudda wano kano bami kagenda okukomawo. Omusajja ono ng'ayitaleka ngatto. Kale kumba lwe yamuleetedde abasirikale. Bamutute kirinnya mutikka. Waliwo abayaya abatereka ngatto zaabwe. Mukazi watunga azingako omukeeka. Ne waliwo n'obugatto bw'omukazi. Oli omukazi mutaamu. Tafudde oba bwa musana oba bwa mutuntu. Buli wamu ye kigwerawo. Omusajja okuleka engatto kiki ekibadde wano? Kumbe bamututte. Jangu. Nagamba sente za Suntwe tebazibba. Tuendeleye. Suntwe yasala ekiviri alinga ngaali crested crane. Omukazi adduka ngubye omukazi. Kakano ono gwe batumye ogenda okwata omukazi mbw amudduseeko omukazi agenze. Duka gwe musirikale omutende. Lakini omusirikale gwagoba bulijjo twakugoba n'empewo omukazi oyo adduka embali gakuleka atya. Oli adduka tamanyi mpewo alayika adduka nga bajaaji. Zina nempuliranga ekifo. Mbw aweekeera akooye. Wena yeggwe. Yabaye. Kati ekiku zipunga zisumulukuse emisinde gitu. Enebadde just misinde. Ne pesa. Jatugende. Bamesika mtu hapa. Ndindako nawe. Afande yakomawo zipu eragaya. Katugenda maaso. Kiki? Kakano ogenda okudda wano. Bantu agamba okujja kula omukaago okukima sente. Sitima yakedde dda. Ayo. Ng'otyayo ki? Kino kyayogera ku bbaluku ebigambo nga bwali omubbi omukonjo. Ne bakigamba kino ne ssente zaakyo ne kitagenda. Tugenda okima. Kati sitima ekirinze. Bakigamba kige kino ne ssente zaakyo. Mulimu amayembe oba amabbi ne mubaamu n'ag'ekisa. Gano amayembe masomi. Jembe nga bagamba lyagala ssente. Ku mulundi litema bwe lityo. Efirimu egenda maaso tukyali ku kitundu kyayo ekyokubiri kye tutandika ate nga tugende maaso. Nate nga bulijjo eminze nkuweereza. Tuddako ewa Namwandu. Eseri terera. Okungubaga kwaliwo baawe yattibwa Silver. Katonda mwamuvaako ddamu. Era ebintu tebyagenda bulungi. Bannange. Namwandu tegibaako myaka nti oli alimala kukula kutuuka wano bwannamwandu bulyoka bujja. Kale n'omukazi watono ku mukwano gwe yalimu ogw'amaanyi. Nga kale baawe yamuleka wakati awo. Natuwa buli kimu ne kye tunakola naye era yakomawo ewaka. Bannange omuntu. Aye nogenda okudda. Twalivaako dda buli muntu yeekolera kyayagala. Ejo oli walungi beera ddala eyo mu poliisi ebanoonya. Wanooyo nayo na poliisi ebanoonya. Buli eyafumbira wa boda baga ogenda ebulyambwa naawe ogirya. Buli mukazi wa boda enaakubira bbaawe. Munnange sina na sente zijja kujja mukomera kyokka n'enjala etuli bubi ate nga n'ez'akameeza tezinnalabika. Akubira sulayiti anoonya ng'amugamba poliisi ebanoonya. Basoose ne basindika ab'e Batuuni kadi bamundu be baliwo. Ziwedde okolebwako emikolo. Kadi ono nga tajja gye baamugambye anone ssente ze. Lwaddembe okuleeta akasiimu ka jjajja. Kadi nga emayembe gamugamba jjajja olina omuwa akasiimu ak'okuzza essente zo bw'oba oyagala. Jjajja mbadde bubi nange yalazinjera. Oba oli awo n'aleeta olulala mwebale kuyigga. Sitima ne yeetemera. Mulimu amayembe agazza. Kakano ogenda okudda eno. Mwogezza. Yafuuse nnyinimu. Kali kumbe naye mukazi we eri baamwawulidde mu miwogo. Kyova olaba obanga oli mwenzi manya nti oli mukwawula naye naawe eriba bajja kwawula. Mukulya paakinze wano boda. Zino ez'okutegula bayinza ogitwala n'oti. Mu kintu kimu. Omusajja onjagala omubonereze bulungi. Kati waliwo ayagala munne bamunyige. Kye bayita enkizi. Sente zitali ki? Owulidde? Wadde yandi abiri ne mufuba okulaba nga mujja emitwalo nga 27 basina za bbawa.
abulireyo poliisi nabo bafuuka basuubuzi era bwe baba bakwata omubbi bagambirawo ffe tuliirawa ne sente ewo balya nze abe wange baba balidde nakimugamba alaale suntwe sente ngenda kuwa nkitege sente buli kimu manyi nti nja kukuwa tolinaako kyokyo owulidde ekyesente togera nenjala omuntu oyo mumusibe mumuteeka eri mu kaduukulu akawunya funa ngena mukolako egenda maaso kati ono akomawo ava mu bwenzi atambula n'ekiziribaawo kye waliwo gye baleka ekisumuluzo kati agenda okukwatakwatawo ekisumuluzo tekiriiwo balina kimu ayagala nojjemenya obwenzi obuli kwono bunyooka nga nsowera kyatambula nakyo kino kyayalawo ebintu ne biggwa tayomba mukama katonda bamuleesi jangu ate Sunto yawadde poliisi asasudde sindikana babakana ekye tunakola naye era ebyekomera nga bw'obimanyi ebyekomera nga bw'obimanyi lifakoda buli ekolera kyayagala naawe bakusiba ani abuuza ekibuuzo ekigaze ebutemu egyo yensikati seriterera alina wamujjukidde ate omuntu nga ngumi ziri mu liivu n'okuluma abakuluma abakazi yagala muka munne ate beesiguddeko mu kkomera ebintu by'abakazi bizibu nno nabyo tuddako ewa jjajja Baluku ekindese mu mbuga enkulu ng'agenda mu mbuga enkulu ey'abakonjo mbadde mwaŋŋamba buli mwezi muli nnyongerako amaanyi omwaka guno mwaŋŋamba mugenda kumpa endebe nnyo ez'amayembe ze nnonye gano go gembadde nago gabadde gayonka gavudde ku kuyonka gakuze naye munyongere ayagala maanyi malala nagamba ekafero jamada konzo mwabitwe nayiwawo ekiruga temberese njagala amaanyi nzeresa njagala amaanyi mumpa amaanyi bajajja munyongere amaanyi enenganganako saagala kuvumwa tekyanganzi buli anvuma omumwa gube nga gudda ku nkoona lwaki amatu tegamudda wansi mu nkizi mumulabise ng'ekijjobeena mumulabiso ekizibu amaanyi ngafune abakonjo balugu jamada bulijjo mukonjo efirimu yino weewaawo kemunsiiza olutoobotobo nkakasizeeyo nnyo tandala mu mayembe bamusiiza olutoobotobo omukonjo omugwako ng'anyirira kumbe ejjembe lye liri ku disipule nga ye olaba kooligi n'oddukawo neyanze era yeeyanze amaanyi gonna agamuweereddwa kaŋŋende mbatigomye weewaawo mwogeza yapaakinze abasajja ababoodabooda benda bannange kyova olaba abasinga ne pikipiki bazibabbako bwenzi ku mukazi wa muno katonda yakusasula yakuba akayondo bamusanze laba gwe toddangamu okwereegaleega bambi nebyo birekemu temuyomba wano ogambye eki namwandu naye takyalina gwatya kubanga yandibadde atya bbaawe yafa yamugamba gwe kwata piki ogende nze mbimalirize namwandu mu bonna bonna ano wozungirawo twala eri bbaawe tuyafa era n'abaamutta kirayika bwe bwenzi bw'oliko olabye bambi oli omwami teri musajja w'omu ebyo byoleega obuviiri bikulinga obwabamonko kyolina okumanya essanyu nze ndirina ate abakazi nga bategedde nti omuleetako amalala ne kano si kangu ate kakanga ate omwenzi nga yasanze bbaawe ng'ayenda atabuka nnyo oba lwaki ayagala mukola ki nasooka amunyweza ate kino kinnamwandu kikanyama kyajjula kirina amataaba kijja mukuba ogenda okudda eno
kino kireesa akasiimo. Bitambula bulungi jajja. Esente zo wazifuna? Nazifuna jajja. Ekyo kirungi. Kati teeka akasiimo awo mu ngalo awo. Omukono mu kisaka. Aleesa akasiimo. Abakonjo nga bakambwe osanga mukono. Okkiriziddwa ogenda. Omukono mu kisaka. Efirimu egenda maaso abakonjo nga bakambwe. Oli baluku mulala. Ne wakwata omuliro. Abadde ekibatu. Ekibatu kyogera. Mulamu. Kakano tugenda okuvaayo eyo tuddako. Tuva ku maaso ne tetulina kya. Ewa Namwandu. Namwandu Silver. Kakano tuba tuliyo nga mulamu wazze. Ono yali muganda wa Silver. Kwampadde omukisa okudda mu bintu bye kwegamba nefuna obuvunaanyizibwa mu bintu bye. Omukisa? Kati nga akamutema okufa kwa mukulu we kino kyamulinyisa eddaala ekyokubanga amanya ebintu bya muganda we. Wanje? Mulamu siraba nsonga. Lwaki ate otandise kwogera bw'otyo? Buuza nze. Kati nga mubuuza nti yalina mwana gwe yali azadde nsisi wali. Kwennyala bakebera oba oli lubuto. Musawo. Kati nga mga tugende ew'omusawo balaba oba oli lubuto manye engeri gye nnaagabiramu ebintu oba omwana anaafuna oba temuli neera tulaba ekyokukola. Laba mulamu. Mutuuke eyo ate nyinza okudda ano munnange ntuuse okweddiza ebintu byange ate gamba ofulume ng'ate oli lubuto otuukeyo boneebone ng'agenda n'ezzadde lyaffe. So bw'obanga tolina zadde tumanya ogenda bulungi nga tolina kyogenze nakyo. Laba mulamu. Ati ekituufu kiri nti olubuto sirina. Efirimu yiino abuwe mugabo gwange. Kali yogera ekyamazima olubuto lotalulimu. mulamu byenkugamba byotawonga nti lubaala nzita. Ekigambo njagala kya musawo. Alemeddeko bagende bakebere omukyalo ono bw'aba talina lubuto agobe bulungi. Wange yaka. Banango babantu balowooza lwakumeka. Olubuto mwelulirwa. Bantu bangi balowooza nti ebintu by'abaganda byabwe. Abamu batuuka n'okusabira baganda baabwe essaala ez'okufa. Va mu kamwa. Bo basobole okweddiza ebintu ebyandibadde by'abaganda byabwe. Naye golowooza ogenda bitwala butwazi okyo ng'ekyazikola zaali ntuyo zooli. Njagala olabe. Kati amugamba ekyo kyekiddako kyava ayitawo. Yejageni pa. Ng'akwata essimu. Abantu si bangu. Hello. Doctor. Anzi yagambye ajja n'omukyalo oli bw'ogenda okebera olubuto. Ng'asooka akubira dokita. Njakutira dokita njagala omunkeberera olubuto mala omuzigireko omusaayi omunkeberere sifirizi gonorrhea biki byonna. Abalaka ki? Olumala bw'oti kakati bw'omala omunkeberera dokita njagala omusaayi ogwo omunkeberere siriimu. Nina kyembala. Dokita ekikyala kirungi gwe. Naawe ojja kiraba. Kumbe ayagala kweddiza mukazi wa muganda we. Ayagala amunyigiriza amuteeke mu mbeera ey'okuleka ndi amukozesa ensobi. Mu dokita. N'omusawo gye bagenda okebera omukyala ayagala akole ki? Yayagala yaba agenda maaso n'okuleka ndi amutwala. Ne tudde eno amukubisizza enkumbi. Onsudde wasa wali ku Namwandu oyagala. Bamulumbye. Kazajjudde ogusiraani. Omukazi ne wasa asa gusiraani. Omukazi gwayagalako gwafa. Buli gwe musajja gwayagala afa bufi. Omanyi omusajja omukazi oyo abasajja be yakatta. Kali nawe sabo oyagala kufa. Nekiro kimutunuulira. Mama wetu nyamu otuusa okufa. Naye ate munaye gwe oba oyagala okufa sikwinako buzibu. Naye nze obwa Namwandu mbutya. Weesonyiwe Namwandu. Kino nkugamba mazima. Kitunulanga emboga kino. Bete ebisiraani. N'okigamba nga kyona kisala busazi gaaso ng'eyakwana atamuwa. Nze saagala kummanyiira. Wagala. Njagala nkugambe. Kati nno nkubuulira Namwandu yatudde mu mutima. Gwe wali mutima ne ngukujjamu ne munkizi toliimu. Wenjogerera toyina wooli munze. Kati manyivu. Ne Namwandu muka. Oli awo otungono na butungono nyi. Namwandu muka. Kisiraani. Wanji? Nkuvire ovuma banne kisiraani. Genda nawo. Ndi mukugamba ogenda. Kwegamba ovuti. Kirabe. Manyiira kati oyagala. Manyiiro katuusizza wala. Labe tabu. Naye njagala olabe kati kwagala kala ye ey'okubiri. Oyasaamirira. Abakazi bakamu. Wabula bamukyayi. Kali kye kyakola kino ekikazi kitaamu. Nkugamba omanyiira. Olowooza gwe kafulu w'obwenzi njakulagawo woyenda ku babiri njagattawo 10. Mala okulaba gwe nkubira. Yava akubira Nasulu.
Alo? Sula ito? Nasulu kiki? Yakubira Nasulu. Inawo. Nasulu na inamu za butunda baba banamukula muki. Yangu nawe yangu mwenu mukasoli weno wagundi tuzi wangamba konti eno nawe mukasoli ono muto atakutte bulungi kigwa sudde kasoli simubi ne mutundu simuba misota kiki nyini kyoyogedde kyo ekituufu era kiba kiraga bulazi labeta ono omukazi mukambwe yakubira musajja omulala gye kigwe oba ate abo bafuna muki kirungi nnyo kati n'ekirala adde nina ddiru gye njagala tukutule ate kwagala alemererwa ekyo kyo kya butonde bwange kale kakati katundu tugenda kukota naye ensonga ekuteesa kutuyambako kunoonya banno bali ababodaboda tubanoonyeza beekwese batulemye ofuna kati twagala obeeremu kakati nono bamukwata ege omanye baagala mukozesa bafunireko banne poliisi kuba ekyali ku musango gw'ababoda bakwata abatta omuntu tugenda kunoonya tukwate tukuze tukugalire bamulabula kyatalina kukola kwe kwagala okutoloka wonoogerezaako toloka bwoti kama wonataka toloka tutalija wewe kama tabwasa wewe kwa ngwara tutasika wewe mpaka kwa jera katwagala gwe kenyini nyini gwe ino tulagirira banno gye bali njo etalemererwa era jjajja Baluku yono golaba tunulira muzzukulu bajjajja beetegefu okuwuliriza ensonga zo ogenda okudewa mukonjo nyole waliwo muzzukulu ki kindeese mu mbuga y'abakonjo wano ye Salambwa abantu batta omwana wa kati Salambwa munyiivu nnyo kuba mutabani we yafa era mutabani we yafa nekirabika ndi amateeka gaagaana okukola okubaawo obwenkanya obusaavingibwa kati ayagala afazaali wabeewo ekikolebwa ku maanyi ga jjajja Baluku era nzitegedde tunuulira naye jjajja Baluku amuyambye atya ndabe oba mbafuna n'asooka ajja akebera alabe alina waakeberera Baluku mukambwe nnyo tekinologiya yava dda Baluku ogenda okwetegereza ekyabaawo wali eyo ejjinja limulagira waliwo abasawo abakambwe abakonjo akuteeka ku TV bali mu kulengera okuwalula okwaliwo baawalula batyo bateekako n'oluyimba okutaali ngoma bino byonna birabwa jjajja Baluku ku nsonga emunnyonnyoddwa Salambwa yaleese ensonga baawalula omusajja bino biri mu kitundu ekisooka eddogo ly'abakonjo abakonjo bakambwe dagambye genda mu perfect videography kirabisa abantu bano kati omwana abamuto balabye bali abavubuka bana abavubuka ne boogerwa tekiriko gamba nti bakunoonya mannya feesi zaabwe zirabiddwa tibamutta naye ne balemerako bali abasatu paka lwe bamutta era waliwo yali agezeeko kuwakanya ekikolwa ekyo balina omusango waliwo abagezaako lemesa ekikolwa ekyo naye abalaba ne bagenda maaso ne bakasana ekirina okukolebwa ono bamunyige kubanga yali mutemu yasangibwa n'akambe ekyo naye nga kulizoka abantu bano bagenda ne beekuŋŋaanya okukola ekintu ekyo wakati w'okuba ne waliwo omunywanyi waabwe yali yakafa nga afudde kyambe kale nno ekyokuba ndi ono yasangibwa n'akambe ekyo omuzungu kyayita coincidence naye tekitegeeza kumutta n'omala okigamba omuntu yenna ebinaddirira wenenyanga weka enfirimu egenda maaso sejjo kaakati no tugenda okudda ku poliisi naye kyendaba kati nze ndi munda obwongo babusibye kyensaba genda va wano buli kyonna temereza bamulina yeyiga Conrad original names naye ndabe nga kati ng'agamba mukazi we yalina omukyala jukira ng'agenda oyiye ofuna akasente omusajja mmanja kalamba ngenda kajja wanza ne bannange sente naawe obadde okimanyi kuzaakameeza kwenfissa guno omulembe gwatabuse sobola okuzifuna mulembe gumetaama gwata amalinga kati kumbe yamusibye wuuno
Suntwe. Halo. Lakini kama wewe mnaongea sasa wewe unataka bwasa matoka hapo. Kumbe unataka piga mese. Wewe kuja. Lakini tunarudisha wewe kwa nyumba. Nyumba. Tukunonya. Tugeza kadi sebo no bamusanga kisunsu. Kati koti ngenda kutu. Kadi ngamgambe omubye ncha bamutwala mu koti. Bamuwozese. Kadi ncho ino kujja mu koti bamuwozese. Mukoti. Kumbe Suntwe. Encha jangu mu koti omuwole bamuwozese balabo basendeza na saso hata isasule bamutwale luzira. Ozemu. Okoze bubi awo ate ekikooti musajja namuleta ku polisi saamutwala mu kooti. Omuntu asobola kino ekintu tomulina muntu asobola kubeerawo n'alumiriza nga siriiwo. Ebyo ebyawero bimanyi bibaawo kisoboka naye era baba weetaagisaawo ekigundi awo. Waliwo sente polisi zeesaba nga siziri ku lisiiku. Ojja kukola naku zino banguzi naye ebeerako lisiiti. Kati twe naye alinayo amabanja mu kooti aleka bamusibako oba gwakubba bugaali. Kati atyayo. Kati ekyo nakisasulira bafune omuntu anaakola ki anaalumiriza mutaka. Bamulumirize bajja mulumiriza. Tewabalagano mulumiriza bajja mulumiriza. Egenda maaso nga tudde wajja baluku ye Kafero Jamado ligino nemuzi. Ole mirimo jammwe mubazukulu bammwe. Ababoda batta omwana w'omusajja atandise okulamiriza sawa tubala golole tumba atandise okulamiriza ayita amayembe ga gonna amakambwe omusajja yakubidde omulanga abantu bali abatusa ku mutabani w'ekizibu baleme kuvaawo nga tebakoleddwako emirimu y'abasukaali ey'abaswaga ng'atandika bayita abasukaari abaswambaliya mulume abaduduliya abaduduuma yase naye abatemusibale mujje atandise okuyita amayembe kino kye bayita obuwangwa n'ennono buli omuntu n'eggwanga lye y'engeri gy'aba yatondebwamu bwe buwangiro bajjajja kati atandise bayita mu nnono y'olulimi lwabwe olw'ennono singa okuloga ekiviiriddeko ensokubwa kibooko bantu kwerabira ennimi zaabwe osanga omunyankole nga yogera nga ye muganda amanyi n'eggerengero noga ki ekiri mu nsi bwatuuka ewa nambo za mugamba yazimu kati ono era bali mu mukwano ogw'ekika ekyawagulu mbakutte red handed lubona bwe bati ono kyamulumye okusanga bbaawe ng'ali ku namwandu kati yamuyise mu kasooli kati nga muganda nga empulira ennaku enzita weni ekutte etya yakutte bbaawe mu bwenzi okukola kumusali amagezi kali nga mugabaawo tujja mugonjoola kwenti ebisooka obireke eyo engeri y'okumwesanyusa okumwesasuza nze nakuyise mbadde nyala obeeko kyomaliriza ono omukazi buno obwenzi abuyita bizinesi jangu mu kasooli kati ate mu kasooli waliyo bizinesi bamuntu mukulu bamu amagezi nze nakowa ebyobwenzi mukazi gwe nali njagala okwendako naye kabotongo walumanga anakonda ondeka kabotongo mulimu kabotongo abojja ngalinga nyoka ndeka mvako gwenno boganye ebintu byo gendo nyokanira eri olwawo okusanga abasajja abagaana okukamata yeye olowaka wana abafaanana atya tolina wa kadi sebo nako tekakkiriza kusemba nakyo kamuga olabika otidde lwakuba toyina waaka adde nange nkuyamba buyambi naye nno abakazi mujja tulemesa ebintu by'okutulangira waaka ebyo obadde onoonyezaki osaya talina waaka genda ku mbalaasi gasiya kuyamba buyambi nga nawe oddawo omanyirawo odda kumanyira muntu kamutabukidde n'ekirala kyenjagala omanyi awo nno wamanyi navaawo dda ndi eri ndi mu birego ndi wala nina abalina waaka awera olowooza nze nadda ku gwe singa waaka naye waaka wange gw'onoonya kitegeeza mukumuufu kirikamba galiko biizo biŋŋamba anyira nze nja tukuba kati ate abakazi abasajja batumanyi okusaba omukwano amukazi n'agaana ekyo n'okivaako naye omukazi bw'akusaba laavu n'otamuwa luba lutalo nja kufuuyira emmindi nze tonzanyisa ani gw'omanyiira abakazi bagaana nnyo ne kiboke naye omukazi omusajja bw'amugaana ate ekyo kifuuka kirala efirimu egenda maaso kalijukira ono yabadde
gajja abeno kyala abeno namwandu bazze ewuwe namwandu ng'avaayo bamutadde ejjukira ono yali mukwano gwa bba kati kitubuuza ssente zituweereza zituwa Kipaku azikuleetere bwazeeta akugamba atya sikitegedde zemuwa Kipaku azimpe tulina ssente zetwesondamu ku stage twekolamu Kipaku ye bw'atuuka n'ebigambo bikyuka Kipaku bwazireeta eno twagamba Kipaku ssente tube nga zijja zibeeko kye ziyamba ssente zampa nze Kipaku ng'omuntu ampanga ye era taŋŋamba nko nti zivudde ku stage naye tekirina buzibu tekiriimu sitaani yenna era ssente zenfuna azimpa ng'omuntu kunnyamba ye njagala olabe ngasimba naye so sigamba nti kyogamba nti mwemba sikitege ekyo si kituufu ffe nga stage twekolamu omulimu tusondenga ssente buli lunaku era ne tuziwa Kipaku yaba azireeta kakati ate lwakyagamba nti aziku egenda mu maaso eka ate nayo kuwayiriza ekyo Kipaku tayinza kikola akikola sikiwuliranga nako yaddimakana kubanga naawe okiwaddeko obujulizi Kipaku tumuweereza ssente nga stage twesoloozamu ssente zonna zibaweereza Kipaku ayimirirawo nga yeyo ow'obuvunaanyizibwa era banne tebalina makulu okusinziira nga bwe kirabika kati Kipaku tasobola kukola ekinamulako efirimu egenda maaso ate abagenyi ng'obakomeza abweru kaakati Kipaku wakomerawo Kipaku yafuuka nnyinimu tukuwa ow'omukyalo ssente zitusonda Kipaku ate weepakankula bwepakankuzi goba omubuza yagambye ssente kati ssente wewomusaazireeta naye twakuwa ssente netunga stage wamugamba zanga stage obanga zanga Kipaku kyekituufu twagala otubuulire ssente mwazimpa zireeta nazimuwa era mwaziwa Kipaku nenzimuwanga Kipaku bebi olabye ensi sooka ojje ndeka lwaki otulyako obuyinja abatta omwana w'omuntu abatta omwana w'omuntu njagala obuloolo bubaluma ebuziba n'ebuule obuba obuloolo oli atudde wakaawe n'asindika obadde kya wawe mama tunuulire omusajja gwe bayita Baluku obadde ki efirimu egenda maaso kakatuddako ewa Salambwa alina walaga asiibula mukyala kumbe Salambwa yalumbye Baluku era wetwogerera abantu baba bakudde dda sikutegeera ennaku zino kati kumbe omukyala yeewunya omwami ekyamugwako naye nga weetuulatuula nnyo obulaabula kiriwa kayokubula ki teweegaana lumu wali kusoma ne bakulira ng'oyogera naye ng'ebintu byoyogera kwatagana wakati w'amasabo n'okweraguza omukyala mweraliikirivu Salambwa tobanga atandika okuloga amulira nnyo ku ssimu bizinensi zakutula mayembe simanyi mu kasubi era buli kyembanko omulaba wadde musajja atandise otunulanga nambaga ng'omanya Salambwa saagala weegaane olina amagezi mangi omanyi ebintu byokweraguza bibeeramu obuzibu mukazi wamumanyi tundira mu nju gwenno ekintu totandika bintu byakumpayiriza ebyo mbadde ndowooza naawe okujja wano obufumba wandoga bulozi bwe wandoga sakkiriza eddogo ly'omukwano baligaana kati bwemba nina kyenjala okwetereza musango olwo ndeka naawe Salambwa owulira erinnya ng'otandika muyogera mukweraguza omuntu bamutuuma erinnya ewaabwe nga gumuzibu ne muziro ne guligaana kyeweddira ne kikaaba sajja gwe mpulira wantama kubanga n'omwana wange yafa maze banembusumayina kumanya nze niyetta omwana wange yansa kisajja gwe mpulira wantama atandise okwekyanga okutundira mu nnyumba kati ontalinga nkutunda ntya omanyi gwe amagezi gakubulira ddala mu bwongo obwo buli kye bakugaa tokitegeera buli kye bakugaa tokitegeera ebyobulogo kintu kikambwe obulogo bwe buyingira mu maka butandika kuyuzaayuza
omukyala yeewuunya omwami ono atagalatagala buli lugenda tamanyi kiki kyaba agendako kati ogenda okudda eno kumbe Salambwa yennyini yaloze ababooda ono atandise ozimba olubuto maama mpulira esiga mu lubuto ali wannamwandu eddogo okukubira ewannamwandu gamba wawe maama Chipaku mwogeza Joseph tokwatawo nyola nange mpulira nfa mpulira ate amasika g'omusajja gapfa wala kisimba mu lubuto ne kidda mu nkezi ne kikola empagiko kimuwagise kulaba ettabbu ono genda okujja ababooda nga ebaali Sulaiti obadde ki wowe Sulaiti jukira dda ateereddwa poliisi nga baagala jalondole banne nga bwe baali mu kutta omusajja oli Silver kati ate olwafulume tamanyi oba poliisi lyali sabo baaloga muloge munnange Sulaiti omukyala agezaako mwekubaakubako nigiina bangumu naye ekintu ekireega nigiina olubuto bintu bisalansala bannaye mu lubuto onaawulira ali bubi bannange koze yali yadduka bannange buli bw'omujja yali yadduka yadduka yasibira mu kyalo mbu yeekweka poliisi kati ate no poliisi ya Salambwa gye yasindise ewa Baluku efirimu egenda mu maaso kakatuddako eyavudde ewaka Salambwa komyewo naye mwana wange kali kumbe ono omuwala sebo yali muwala w'ono Salambwa tenyingi zityo ye taata akakadde akalamba ye taata yamugambye amufunire miliyoni ya sente waliwo ekizibu ekyazze kakati mukama we kali ng'amugamba ebalo talina ku mulimu talina mukama we tasobola nagwayo n'agaana nange omusajja twamunnyonnyola taata omusajja n'aga jukira yali mbambu yagwa mu babbi luzze ne bamukuba ne bamutwalako essente tuddeko mpola kaakano oli kisusunku ye yamusibye suntwe otuyambe kati agala abe nga taata waamuyamba abeeko kye bakola genda giyo omwami wo mukomera nga taata amufunire akasente abo bataata be bato gye bali bagende bajeyo omwami egenda mu maaso eri mukyala Luzaafu banga asobola bbaawo aveeyo kaakano tugenda okuddawo ono kano akakazi bannange tekeeguya nkulungo nga Katonda mwamuvaako kati omusirikale ssebo naye yajjanga obugoma nga abukuba nga bukaaba mu yunifoomu ya poliisi abasirikale ennaku zino baataama kati ogenda okudda ku poliisi jukira bano bakimanya nti oli suntwe ate okuyimirira mu kkooti owulira era ne bamulyako essente z'omuntu anayimirira mu kkooti kati bawaddeyo essente ono bali mu kumuta tetumanyi oba zigenda wa suntwe kati abavaayo gwe wanataka bwaka wewe koza sasa tuongeze wetu utapeleka wewe kwa indani wewe koza mala kwanza bazi wadegwe temereza abaddalu gudde muluze ekoba ona soza musirikale osoza musirikale ojja kuleeta obuzibu waliwo ali eno yali mu kulaba obuwulunta ye mulamu mukyala yono ate obwannamwanda olutali lubaawo nti lwewandiise ku muntu kakyayi kaleke njagala kudda ku nsonga ye jagenipa gye twagenda luli gamba nti tuli lubuto omusawo yakebera n'agamba nti tuli lubuto omwami ono alina akabadi kabala naye era ye yalemwa mu maka muno tewazaala mwana si bwe kiri nti naye bwali bunafu bwa muganda wo munju eno kati munju muno temuba kikyo olutindo olukuwa ku byobugagga mwana taliiwo kitegeeza n'olwekyo ogenda kutambula nga bwe wajja wekaba kaali kaveerako oba okwata weeryewo laba omubbi ow'emisana yeekazanga essanja genda ave mu bintu bino biwangaaliramu si bya kika kyo olutindo olutugatta ku kika kyaffe okuba mu bintu bino musajja yafa
ekyandibadde kikulemezaawo mwana taliiwo. Amulamu ate bannange nakulabirawo. Mulamu nakulabirawo. Kyakanda kwewozaako. Musanvu tolinyangako wano. Sebo mu bbanga nene balina ne muganda wo nga tolinyeewo kati olaba okujjawo otandise okweyogeza ebitali mu magezi. Mulamu towunga ate. Bw'oba owulira okyagala okubeera wano funa omwana. Naye kati yeeyagaliza kulagirira sinsobola biva kati ng'amugamba sigenda nva mu byabugaga bya bba wange ate sirina mwana gwe nsobola kuzaalamu. Kaagala ssebo mbu bakaawule. Bino bye mugenda okuwasa abakazi ne mubanjula muwoza mukazi waffe baganda bwe bagenda mukwawulira ate ojja kaaba ze nkubuulira nekyo olina okukola kintu kyangu funa olubuto ozaale omwana nze nga nze omwana oyo omwana namufuna kati ngani amunfunyisa ombuzeewo nkubuzeewo kale banne noowulira emmere egaze eno alinga ente erinnya olusozi tunuulira sisobola kwagala wadde okwendako toddamu nakumanyiira kwagamba ofunye n'amaanyi aganjiregera mu nju yange vumira mu nju yange mu bintu byange kama katonda wange taata bibyo okolererawo bino ebintu byaka tonsemberera nja kwasa ofunye n'embavu kwegamba onziramu simanyi osala kale sirina gye ndagera sola ate nja kutema ofiisi ekindeese ekubategeeza bali abasajja bamangamba okubega ababoda bali wali bakwatiddwa ekimbe tebakyasobola kuyimirira kati ono wuuno kyekyo sikitege bamutumanga mbega aga ne mujja ne mwerabirako mugenda kukwata kiwedde abantu be banoonya ekimbe kiri eri kibatuga eni okakasa tetugenda kugenda naawe kati gwe engeri gy'otubegeddeyo tukutwala bajja gamba nti gwe otubagulizzaako tujje tulabe nga tubakwata kati tugende mu ebyo ebyumba ebyakutte baliwo ebibadde bitwefuulira mwanimba mbu omusibe gwe asimaye mu kooti naye nga mwali suntwe najja mwangamba omusibe ali mu kooti ate mawulire mafuuki mawulire musibe twagambamu tugenda mutwala mu kooti ebintu byakumbuza bituwe mumbuzaabuza musibe taleemo omusirikale ng'anaakubba akyusa akuba sama n'akyusa ennimi emirundi ebiri gwe n'obula kumbe labayo ate kiki this guy wants now he is shouting for us alo kiki mwanziba kumbe owayiriza police ekubye kuja jangu tulabo bakadukula ojayo imagine muluki tumulisi muno tyo omusirikale wa police omusirikale wa police mutye laba olumbe lukuluma namwandu ono ennimi tezikyakola gwe kipa bw'obanga bulijjo wajjo njagala ng'oli wansimbu bawa n'ogende simanyi mulaba kye bayita abakazi jawa n'ensimbu genda kwe kino tyo omukazi bulijjo amwanirizanga bebi yawalula n'asula eri gasiya ensimbu zigwire eri saakumanyiira nnyini yagala gwa nsimbu nnyini ku nkulu ng'okirabe sajja onoobalemesa n'okujja gyendi banna ensimbu eruma yeefukidde yeekojoyedde ese eriterera mbuzi eriterera nga katonda mwamuvaako dda mwadda mu ddogo bannange eriterera muneggwamu emitawaana zimwamusuula mugenda masabo nga kale yasindika n'ababaka n'atuwa buli kimu ne kye tunakola naye era omuntu bannange omuntu eryo ekkubo lye twalivaako dda buli muntu yeekolera kyayagala mateeka gatwalibwa mu ngalo gwenzikutemu eyo yensi kati eddogo liri mu nsi abetabu wowe mama agenda okukojowa abantu bakojowa mata
mukoje w'amatanga ula mulimu obugiritajirita okuva katoni kubanga nawo temugwa kucha yaddukira mu kyalo nasajja ennyombe entuuko tebazidduka ekize kiba kize oli mulamu laba kakati ono yeewalula nadda ew'omwenzi we yamba maama wowe kindi mu lubuto kisitamye maama kindi mu lubuto kinyola wowe nze munnange wanzirukako n'ogenda genda odde ng'olamye bawano vano ogenda eri vano bikulume ko wabyereetera olumbe lunnuma sagamba nti oli ku namwandu n'agamba namwandu sirimu amuluma acappirawo omuwulira owulira kasirimu wowe maama vaayo munnange wandi nyambye efirimu egenda mu maaso police afande ameiringuka afande yalemeddewo ono yagalwadde goze sagala kundetera mitawana wano nosanze nina emirembe gyankato gyano mulako emirembe alo ono omusajja yava wano nga mulamutte naye agenze bamaze omulwaza akomyewo muyi azze munze mukoke mulwadde kikyo bano naye basumuyi bantu mumanyi kati ate omusirikale ono yayawulanga naye leeta tukasibe olumba olunuma terugenda mukomera mulinde jangu ogambye terugenda mukomera kale ne basuula eri wamajja tugende bebi ono basuula eri emmanju ekimbe ne kireega simanyi okimanyi omuntu banange oli balukumuka katuddako ewasalambwa ekikulu ekitwese nsaba kusonyibwa saasobola kuziika mukoddomi wange mukadde ako wennyini temereza luzze vuni ngani mbeera baali bamusiba sezala we yamugye mu kkomera katanawe bakutte n'okwebaza maama neta abadde azze yeebaze oba akasuuti yakeyaziseewa kuba bambi mwavu bulungi nzanyo neyanziki nnyo omwana wange era naffe ekyo kye twalina okukola ng'abazadde ate twali kulese mu kkomera n'ofiira eyo efirimu egenda maaso mukyala yuno taata oli otya kyeyakola taata ng'asooka akubira ssezaala we ebintu bitabuse taata eno ebintu byantabukira taata mulamu wange ngoba mu nnyumba taata ebyo byonna tebikola wabula gwe weka gwe nsigaza taata mpa ku magezi nkole ntya mpulira taata efirimu egenda maaso mu bazadde be taata kinankolera kubanga taata mulamu wange atabuse tubeera mu ntalo buli ssaawa ayagala ku ebintu byamwononekedde mwana muwala bambi era ekyokola kikyambuze omanyi bagamba amagezi muliro gakugwako ojja kujja ku mulirwano naye angenderewo kati ne omusajja eyali mulamu yandibadde amukumaakuma ate ayagala mumuyuzaayuza akabonero akalaganya obufumbo si bwangu munnange taata kakati katonda tali yanguzi abantu abatebezebwa olugambo lutandise okutambula muwala we alina kyamuleetedde emiranga leka naawe tunolera abatema emiranga kati mbwe abatemula omugundite booda abantu tebatandise okufa ababooda waliwo ekibaleega mumpakanya sikuwakanya nze kennyini wulira abo nze taata ng'agamba bakitegeere yabaloge wa baluku ate baluku yamugamba toyogera ekigambo wooliyogera ekigambo kyonna taata ogenda okulira baluku yamugaana okwogera ebyemisamba tebagiwaana biba byakyama agenda okulira omutwe abyogedde ne ge babibuulidde ono yate yagwa muwala we n'amugwa muwala we obuzibu ki egenda mu maaso
Mama nkugamba Baluku yabagana olugambo. Nze gwe nali manyi. Kali bali nno bali bweru. Kunumba ne baku. Kumbe ono ali mu kwogera ne nazaala we. Engulu. Kyokka we twogerera Salambwa ayina byayonoonye eri bw'ayogedde nti yaloga ababooda abatta mutabani we. Amaanyi bano yagabakuba. Wawe! Kati no Salambwa aleese obuzibu. Ne mutabani we bawa muwala we. Mama yagweri. Ono naye anoonya gyagwa. Waliwo kye bayita amawe mukirano. Yagwa mu lujja lwa nazaala we. Kati eddogo eryali likutte bano laba we libata. Eddogo eryali likutte bano laba we libata. Firi bagiyita eddogo ly'abakonjo. Egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Awonye. Mponye okuva ddi. Kati. Badde waka. Oba akuto. Ne gundi gwozunga nnyo. Omanye eddogo liba lyakukuta olabanga gwe mugezi kumbu baweerabidde. Kakazi oba kaakula katya. Kakazi kireka bisiraani bye. Manye ebisiraani tonkwatakwatako. Tegeeza bwefaanana. Nsiba wano. Kirayika abamu Katonda abatonda akooye. Wasunze dda. Kati atandise okukalangira. Bisitegerekeka. Oli wano oyimiriranga miti gya transformer. Omuli ogo. Kireka bibisiraani byo. Tunasiya abalogo. Lubaale ye wamwe yatandise okunkuba kati. Kalabe. Ibannange. Mikono gikalinga jaggolola. Kankolako. Hey, utambula ozunga buzunzo olinga tabu. Mukazi no waso mukazi nga tebasola mukwawulako nti obono ye mwami kazunga buzunzi kadde eno kadde eri. Oli yeekazizza. Ye omusajja ono kyeki mukubye. Kaakati ono omusajja atuwuuno. Katonda wattu. Ndiruddawo. Olumbe lukuluma ate olumbe olukutte ku mutwe mubi. Kuba omutwe gwe gutuma ebikolwa ebirala weewali zi IDE ne zi processor medulla oblongata weekutuma ono nadde engulu kipaku mwogeza Joseph Oligino Names. Mbadde ki? Natuuse ntya wano? Tajjukira kino ekiriwo. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Amanyabo. Efirimu egenda maaso. Kati ogenda okudde wa taata. Yagudde muwala we. Taata atonnyolokoka. Bagenda okubanga abadde engulu. Yakoze ekizibu we yayogedde ebyo bye yakola. Ate nga baali bamugaana okwogera ekyo nno kintu. Taata kale ogwa muwala we naye taata engeri gye yagwamu muwala we. Wuuno alinga yanywedde mandule. Agenda okudda. Gwe. Taata agenda okudda engulu. Bannange. Gwe. Mwana gwe. Katata agenda okwekebera. Yatya taata. Yayiseemu akagga yakulukuse taata. Linda ko neyetereza ya taata mukambwe. Alina ebikolokomba bye byalunda wano. Kyava yebikabika. Awulira nga aswadde. Daba yeki. Omwana yagudde nazaala we munazaala we. Omwana yagudde nazaala we munazaala we. Mama agenda dabayo. Bannange. Eddogo nno nalyo kizibu. Kyova olaba teweewunyanga bikoleddwa abantu. Sooka olabe kyekyabadde kye baliko okukola ekyo. Wini Katonda wattu. Mwana wake. Gwe mwana gwe. Ate obusungu buvuddewa. Oba kyekibaddewo baswadde nno. Lwakubeera baliwo babiri. Mwana abadde agala kuwalampa abwe nga awalampa. Mukama Katonda ono. Kiki ekituguddeko ya Rabbi?
Efirimu egenda maaso ate nga twagala tumanye ludda gye biggwera. Kaakano bano bakutte oli ne bamukasuka emmanju. Afande eno yafuulayo wakaawe. Buli waawulirira ekizibu nga jayeetikkula. Okuva Katonda ekyo kintu kikyamu kubanga makana gawo gasaanawo temugwa ku kyankala. Ate munnange ebitali bijambiya nti omuntu byamusaza atambula awenyera. Ne kadda ku mirimu gyako. Wasomya yeepika awozanya kutta omuntu gwofwa. Gwokutuka. Komaawo. Lindako. Kwagala. Ono yakadde engulu. Gyempiseemu na buli kimu. Owulira amanya ge mutuuma abaana. Bamutuuma kwagala. Kati ayagala ne ku ndiga. Kwagala. Ayagala buli kimu. Nyola. Kuga. Bamutuuma kwagala. Sobola okutematema kati ne. Kati nga mugamba vva wano. Akubeera naawe wadde n'eddakiika n'emu. Wulira atabuse ate omuntu alwadde ku nsimbu we muvaako ataama. Bubi. Nze mbadde nteesa. Wulira. Eddakiika z'omala onoogonnyonnyola oba ozanyira mu bulamu bwo. Kugambye nkuwadde eddakiika 2. Bwe ziggwako ate onava wano ogenda kuba mufu. Omuntu abadde omuyi ate wawonye. Tobako kyombuuza. Kugambye. N'ayingira. Musajja abadde afa ate ng'alamuse bubi. Kwata ndaweyazo. Ali siriyasi leero. Kwata afupetizo. Nkwatako. Kuyageza. Wano nandibadde ndeeta jambiya naye ndi muntu mulamu nnyo. Oba nkulaga obuso. Kyo nkwatako. Njakutuga. Negendereza I will tuga you. I can tuga you. Tonzanyisa. Empiseemu ogimanyira buli kimu. Lwaki ombonyabonyo malako emirembe? Eddakiika 2. Kati nkugambye kwata ebibyo ove wano. Kati ogenda okudda gye baaziika Silver. Kati ng'okyali ku ebyo. Silver wuunazze engulu mayiti emezulunguka. Waliwo ebyakolwa kitaawe mu kwagala okusindika amayembe gabonereze abo abatta Silver. Naye ate Silver tulaba naye azze engulu. Efirimu egenda maaso. Nyakuva jjo ndowooza nga nkunoonya naye nga sikulaba. Nga nina ebitansanyusiza bulungi. Kiki? Katumwanze nkubuulireko mukwano. Ebibyo mbivuddemu. Ekisooka wannimba nti toli mufumbo, tolina mukazi ngendo kizuula ng'oli mufumbo. Efirimu egenda maaso. Kakati Katumwa. Musajja atwa ebintu byamutabukako naye. Ayagala abe nga asetulinga afuna omukyala. Songa yatwawula. Ekyamazima. Yantami. Sijja kugamba ni sayina mukyala. Ye Katumwa ye yali bba wakwagala asooka. Naye kwagala obwenzi bwe bwamusuula ewa Kipaku. Kipaku naye n'alowooza nti alonze. Kumba aleese obwenzi ewaka ewuwe. Empulya nganda. Kati nga mugamba mukazi oyo naye namuvaako. Y'ensonga lwaki mbadde njagala ggwe. Maaso nkene gwe njagala. Oli mukunyiga mapeesa ng'ano wali wagira bali abampita simanyi akatulume. Kiri kyeki. Toli katulume okakasa ye gwe onjagala nnyo n'amaanyi. Kati wekiba bwe kityo. Kogudde kunzo wonye. Nze ngenda kuwonyo ebyo byonna ebizibu by'abakazi babadde bakutaanyizo y'abakazi. Omanya abakazi abamu tetubuulirirwa. Kati ogenda nolowooza nti ono bwe muvaako nga nfuna amusingako n'otamanya ati kyolese wabeerayo abaswami nga bakirinze. Kati kogudde kunzo otuuse oli mu kibaafu kyo. Efirimu egenda maaso agenda mu ekibaafu ky'omukwano. Ako n'ekiro bw'oba ogupimye guli mu 180. Ndabira wa mukwano. Efirimu egenda maaso. Okolindeko. Kino kikyali kituuzo. Ngenda kukutwala mu nsi y'omukwano waggulu mbwengula nga gy'oseeyeeyeza. Wabula ompanyiriza. Bannange neeyanzeege. Kyai. Maaso nkene wange munnange. Kati ng'okyali ku ebyo. Silver. Amisi Segujja. Firimu yiino. Tugenda maaso. Efirimu yiino. Ng'afuna akagaali. Omuzimu gwaddanga mukambwe nga bw'okiwulira.
as in the ghost. It is very kambwe. Bamutta kati azze kuwolera n'atandika okufaana nange yali mukazi we. Omuzimu kye kintu eky'omutaana gusobola okwefuula buli kye gwagala kyonna. Omukyala n'adda kaboda. Bwe guba gwagala okuteega gutandise okola olunoonya sinzigu bagiyita eddogo ly'abakonjo. Kye kitundu ekyokubiri kati gwefuula mukyala. Kubanga Baluku era agezezzaako okukola embeera abantu abamutta babe nga babonerezebwa. Naye kitaawe n'akola ensobi kati omuzimu gwe gwerumbidde nga gukyusakyusa endabika. Tunuulira firimu. Tunuulira firimu egenda maaso. Ng'ayimirira ku bbala. Abo abakazi be musanga mu bupanda basookera ku kipaku. Yeebale nnyabo kale. Ngendako eri mu kiteezi nti ziba 3. Ninamu 2, 3 nti kale kantuule. Weegendezanga nnyo omuntu atakayana ku byansasula. Kipaku ng'akwata muntu amutwala tetumanyi oba akimanyi kyaweesa emiggo. Agenda mu kiteezi nga baweta. Eno mu kiteezi obudde gye bukwatira obw'emisana ne mbanga obw'ekiro ku 6 gye bamututte. Amanya atwala musaabaze kuba kyanoonya kwe kulayika nti afuna ekyenaagulira Magala eddiba. Awo aviirako omuntu wakubira enduulu ne wabulwawo awule. Ogenda okwetegereza jangu baasi. Oduka odu Mulemesezi piki agirese. Piki agirese piki. Omuzimu mukambwe. Obadde okimanyi nti Kipaku mu myaka gye yali mudusi. N'asooka ajjayo ekitone buto. Akomezaawo ekitone Kipaku. Mugeza Joseph. Wuuyo. Sweke muganda wange. Twafudde dda. Nakutedde omuliro. Ekintu tuwedde. Kino simanyi bwe nkyogera. Mulumbi ekyalo. Mbuzi omukazi. Ngenza okutwala omukazi maama ngenza okwetegereza omukazi ng'abadde ki? Omukazi nga mwetegereza omukazi. Ng'abadde ki? Omukazi ntutte mukazi okusasula abadde mu ki? Sina bwe nkyogera. Simanyi bwe nkyogera naye nga ye musajja gwe twawalula. Kendeze. Naye nagamba ove kubitamiza komawewa Allah saba Katonda kati akubonereza kyobola bwafa ago mabanja. Sasula amabanja go. Ino sibanja. Ngubulide. No. Namuga akali wabanywedde ku njaga akome kubikola. Kye kimulumbisa emirandira. Sokolindeko. Yogera ebituufu. Baluku ali eno. Jembe lizitowa nga nsawo yakase. Bali Kafero Jamada. Baluku. Nasindika iyo. Edoko lya mja mama. Abala bagiise njaga. Abamu bagiise njaga. Abala bagiise. Filimu egenda maaso. Filimu egenda maaso. Ono yuno. Abali awo. Wawutambula ogende. Amulumbye. Wano we bakuzaala gende wamu. Amulumbye amugoba buto. Ndio oyagala nkomera. Mulamu nyambuka. Nedinda kukankubuza wajja kutufiirako wano. Wano wange ne bba wange. Oyagala kintu ekyo kintabula wano. Amulumbye. Wange ne bba wange. Bba waliwo. Bino ebintu byange. Ate tekera okwogera ebigambo byo mu maali yange. Bino ebintu byange. Tambula okole ki? Kale sirina gyendaga. Ekikutaasa kiri ekintu eki? Sikia. Tugende mu kisenge. Onjawule ofumbe. Mu kisenge. Wadde kimutaliyo tugende mu kulage. Tugende mu Oninya. Dinda kubyakulekana kati. Tofuyagala kuva wano. Naye mulamu kitomanya wako. Mulamu negendereza. Owa. Negendereza. Dinda kutoyagala kuva wano. Yenna aswaki dalinga nswera yayanira ebintu byatakolerera. Ntiwe wakolerwa ebikiba wakolerwa. Naye bannanga ab'ebika baagala ebyobwereere baaba. Tugende mu kisenge.
ku bibiri yingira ekisenga oba ofulumenjo mulamu mvaako mulamu nja kubagwe bantu nga batabuka ate ku nkulungo olina nama kale munjuya tugambe ate osanze nja kukuba ngenda kwettira mpulira n'omusota gwekyanga naye omuggo guguta gubogu gwomu kulino tegeka 3 tegeka 3 ono omukazi si mwangu ono omukazi si mwangu ogenda kugisulamu leero nja gisulamu era olina okukimanya ti naye gwogenda ogifuluma yabulange olunaku nkunya buno ono bujja buzuŋŋana ono yakaye kakati nini ono omukazi aleka agala kunnemesa naye abasajja baba abaki yesu oli namwandu naye amukutte bubi ebiseera ebisinga ekyamaanyi tekikola ayina bakubira essimu bajje bamugirewo ekyeneena baasi Silva namulumbo oyagala ki wano gwe wakolawo wano gwe Silva baako Silva ndeka Silva ba Silva kwagala byabwerere abadde agala byabwerere njagala olabe efirimu labe tabbo namboze ebintu bikabuke labe tabbo sasa kuvuga mukazi nagenza kumutuusa ng'afuuse muzimu labe tabbo sitima emugoba nengena nendekweka kati akomye wa Namboze namwandu nawe ate ndeka naawe ettale ya ensimbu ya ettale ennene eya sitima yenkananga 1200 kugoba lyetale goba omuntu ettale ina amagulu agagoba omuntu simanyi oliko ekikyamu namwandu yakiraba ng'onaleka alina ekimuwujja sajja gwe nagamba ddalekera olota emisana bano bazukusedde bali mukola mirimu gwolotambwa ettale ngoba ettale ngoba lwetale goba omuntu laba bwatunula ekyamu ku mutwe oba si ekyobulwadde bukugjemu naye nze wandibadde ongambawo nekunoonyeza eddagala osinga okujjana okwerogojjanya simanyanga omuzimu simanyanga biki ettaala bebigambo byonna byogera ali ku wolani muniga amugamba ali ku wolani olodde wolani bas we Namboze yagulabako nakomawo akomyewo jukira omukazi yamugoba kwagala yamugoba sumuluzo kisumuluzo kibadde ki kisumuluzo kibadde ki nagulawo akajiini ke kamugi ogenda okugulawo ennyumba omusajja ali munda kati laba ekikumi omusajja yambuka olusozi linga alukirira laba ekikumi allo egenda maaso kakatuddako ewaafande wandi kwagala kati afande kiki ate okipakuyi ani kipaku yangobye kati nenoonya okudda nenga kanzije ewuwo kangende ewaafande wanga munnange engeri gy'olindi oli musajja w'amaanyi omuntu ozikubisa buvunaanyizibwa kipaku gamba alina kyalina talina waaka n'akamu ono omukazi avuluga abaawaaka banne abasajja mwetereze emu ajja bagendera mu ffako y'okusanga omuntu ng'omayo osanze muntu kumbe ogwe mu bizibu gwe ng'ogenda wani kali nga mugandinze nga nze ngenda okuwasa nange gavumenti olaba nange ennyumba gye nsulamu gavumenti yegisasula omuntu omu basasulira muntu omu ate nnyongereko omulalo yagala kunsuza njala akawunga buli lunaku bambala omuntu omu ndya kwota bane mbadde manyi okujjako wano essanyu jereere bwa nonsuubiza waŋŋamba ojja kunjagala buli kimu noŋŋamba ogenda kundabirira omukazi ayanguwa okwendebwako ng'alina amukulabirirako naye bamuba bamugobye ate kifuuka ekizibu kati wano nze nkunaabye noonya banno nze ndeka abakazi
Mfa abasajja tubaagala ng'olina w'obeera. Avudde wabbaawo bibyo ebyange naawe bikomye wano. Sikumanyi. Kansubira wano waliwo essomo ku mukazi afuna gw'oyagala ne weetiribuusa. Oluyi. Nvaako. Siina laavuyo. Yakuba ebinnyo. Tambula ove wano. Ompulidde. Abakazi mu kiyige omusajja kale obwenzi bubaawo Yesu. Naye ebyokwemalamu oweekyangire ku bbaawo omuyaya ajja kulagalo. Oli ali ku bajeti ya gavumenti kawunga buli lunaku kwota ate weeyongereko leete bizibu. Ebyakwagala byonoonese. Oba nali nnoonya ki mu kwagala. Kyovula aliwo amanya ge babatuuma naye nga alikutuumya alina kye yeetikudde akitadde ku ggwe. Kayino gy'obona n'emigugu egitali gigyo. Bakutuuma kwagala owoza kyana kye kikwagala kirina laavu kumbe buli ajja kimukwatibwa ekisa. Kati akaaba ki? Okulwana asanke ennyombe ezitatadde. Ani ngenda kwagala ani gwe kwagala. Ekigaana ebyo by'osanga. Kayino ogenda okudda eno. Ono yadduka ekibuga. Muganda yenkuka enavaayo dda. Ali wano ayiiya buyiiya kyatandikirako kirala. Ayo ng'afunye ekirwadde ebizibu biyitirivu nnyo. Navaayo ng'afunye ebizibu ekituufu nezuukira mu kyalo ewaffe. Kati ntuuka ewaffe mu kyalo ekirwadde nekigenda kingwira. Nekingwira nenduzinga ne memole. Nemba nga sikyategeera kiri ku nsi. Amaze ebbanga naye mu nnaku nga 3-2 nenzira engulu. Mukama yanyamba nenzira engulu naye kaakati ngezaako okukubira Kipaku Katumwa ne Nambooze. Obuzibu obuliwo bwe nasanga mbakubira amasimu tebagakwata olumu tegabeerako. Omuntu abeera mu nnaku ye n'agiwulira omuntu neefuuka history. Teriiko. Abanga asoma ekiraamu. Naye abantu tebayiga nti abantu baliwo okuyamba oba bakakuyambako banga tolina kizibu ate. Naye obeera nakyo oba ensi yakuba sama. Obagambe nti ndi mu kyalo. Osanga bamwogera kandi agundi yadda mu kyalo. Oli yadda mu kyalo. Ndabeko. Ayagala banne bajje bamukole ki? Egenda maaso. Oli ali mu kyalo ennaku enyigala kyalina wadde 10. Kaakati baloko joba. Alakajja wagirese etokota. Efirimu egenda maaso. Baani abaawalula ennyo. Baani aba omuzimu gwamuwa Kasimayiro. Omuzimu okuwa Kasimayiro. Tolaba nti picha ajagala. Agirese picha gwe mulimu. Wano. Nange tonchawa bw'otyo komawe. Simanyi otegedde abakazi. Yagwo ensimbu naye wendusu laavu nekende. Gwe mbutuufu weerabidde nti gwe wangu oba nonsenza luti. Ulira. Nedda Kipaku naawe rabayo. Embeera yali mbi. Naye n'amannya nago ge batuuma abantu. Nga yegwe Kipaku buli kimu toyinza butapakuka. Kaka tunofiira wano. Nze sifuna nko musajja gwe njagalanga. Njagala olabe. Nenkyogera nga sirimba Kipaku. Osinga ne ku mugenzi. Nekitandiko mmuwaana. Ate kyo kati kyogamba nti alimbiro gabulu. Oyini kyogamba ndi wa tabu okusinga ku mugenzi. Zimwagalayi. Nti mbeera obulu. Olaba. Bwemba omulamu lava ebaawo. Kati luli nali mulwadde nga senkana mugenzi. Kityo. Awo bonkutte. Ekyo nabayo wakikwata bubi. Zimuga yabu. Nekire kuno obulwadde bwamuluma yasigalamu akategeera. Nze sifuna nko musajja gwe njagalanga gwe. Kipaku nkwagala. Ulire sudi eryo pesa. Osingira ddala omugenzi kale ngamba singa gwe wasooka ngo lwaki tagamba muga Katonda n'akoma ku ebyomuzimu gwawedde. Oli agamba amazima gennyini okulayira ag'obulimba kyaba ategeeza. Nkwagala amazima ag'obulimba. Ndeka nvaako. Nvaako. Wengwe ensimbu n'onsuula. Funa bano naawe kiipa.
kanoki kipankululo ekipankululo kiganye mama nolo efirimu egenda maaso ate kiki kati ono nga gyembeera ginyonyolemu nazaala we ate ebizo byakuzeemu mulamu Kyagulanyi kyekizibu omanyi nti mulamu Kyagulanyi ayagala kunkwata majambi yakuntema wulira Kyagulanyi mukazi wattu atudde ku kyokya aŋŋamba nti no ntambule enzire ewaffe biri bintu bya Silver yabimukolerera era bintu bye mbiveemu ŋŋende ewaffe ensonga agirese waani waabwe wa bbaawe ekyokola kye kikyambuze kati bannange maama simanyi kubanga antabukidde simanyi nawe nyiza kikunyonyola simanyi jawani nzize sirinnya efirimu egenda maaso nze mpulira ebizibu binsobedde kino kigenda kino kijja kuba kane taata waali mu nnyumba ali omwo mulwadde n'ekimuluma sikimanyi kugaa kati ebizibu byaffe byafuuka namulandanga gana efirimu egenda maaso ennaku ezo twafuna ekimbe kyatukuba tetukitegeera kijja nekikubanga kamunguluze n'owu okumesa wanamba nga tumanyi nakiri ku nsi sikitegeera sikyebikiro naye kati omanyi kyembadde ndaba togenda kuddayo mbadde njagala osooka ogumikize kutata tusooke tujjanja ku taata waawone yenzirewako oli Kyagulanyi ogenda sigala wano osigale wano tumale okujjanjaba taata waawone tutule mu nsonga ezo tuyite Kyagulanyi atubuulire ensonga ebintu bya Silver biyingiramu ati Silver yamugambako nti ebintu byange obisigalamu mukwano kati nzikiriza okukomawo tugenda kuddingana naye nga waliwo akakwakulizo si biri bwe mba ndi bubi wongobaganya bwe mba ndi bulungi wonsembeza kati nga byakubeera mu bulungi ne mu bubi oba nnyina oba siina oba ndi mu mbeera ki oba etya tubeera tuli omuntu okwo eyabadde yekyanga atandise okwetereza nze nagamba bukyanga omanyi nze nali nkirabye nti gwosinga abagenzi engeri gyoli nti wali osinze omugenzi nengamba omanyi Katonda alaba ekitali kirungi omanyi buli ekibaawo oluusi okirabanga ekibi naye aba alina byakuyamba kati yajjawo oli omugenzi kati ate gwojje aye naye bwogenda sikyawenkanya okakasa wenjagala musajja gwe mpulira nkwagala ng'enako omutima mukwano ebiwowoolo nkwetaaga nnyo era mpuliramu nze monsitame maama lulange emboga ewekeddwa omusana gwenekyo ekityo laavu giwulire eni ompulira ndagamba ezigenda afirimu kumbe gwagwa mu kafumitu azimu kwisasonga yodduka tugenda kutusaka ekitundu ekyokusana okumanya ddala gye bigwera nagamba ensonga mu perfect videography wali ku Yamaha Center ku Park enkadde wamu ne ku Jamada videography abadde amanyiddwa nga Stanley Comrade nga Lubuto Kipaku mwogeza Josefu mwena bagira bina Uganda tubagala nnyo ayi nate akuume Eseri terera muzeri terera nga Katonda mwamuvako damwadamu ddogo banange eriterera munegwamu emitawana ng'omutonzi mwamusuula mugenda masabo nga kale yasindika n'ababaka n'atuwa buli kimu ne kye tunakola naye era omuntu bannanga omuntu eryekkubo lye twalivaako dda buli muntu yeekolera kyayagala mateeka gatwalibwa mu ngalo bwenzibu n'obubbi butemu eyo yensi kati ensi eriterera mbuuzi eriterera nga Katonda mwamuvaako dda mwadda mu ddogo